Gaali y'omuka, abakozesa baasi, abakozesa ebisaawe by'ennyonyi, abakozesa enkola eya ports, tugamba ku mazzi, ate era ne mu nteekateeka eya subways, ne bateeka ebikola wansi era nebisanyalaza ebyentambula mu ggwanga eryo erya Germany. Naye bugenza okukya ng'ate enamba yeeyongedde, kuba bagamba nti abakozi abo bawerera dda emitwalo nga 23, naye nga bakaaba, bagamba nti ensimbi ze mutuwa si nnyu, tezimala zo zennyini ng'omusaala, naye ate mu ngeri y'emu mutu overworking ekisusse. Tugamba nti waakiri mutwongere ku musaala tusobole okuba nga tugenda mu maaso n'okutereeza embeera. Ekitali ekyo, tukyagenda mu maaso n'okwekalakaasa okulaba nga ebintu mubitereeza. Bwemba temubitereezezza, tetugenda kukkiriza kusigala nga naffe tuli ku mirimu. Kati ebyentambula bitabuse mu ggwanga erya Germany, kubanga kati ojja kunoonya railway oba eggaali y'omukka etambula, oba oli awo ekubule. Ojja kunoonya ayagalaga okutambulira ku bus, public transport yonna yafunye obuzibu. Abatambulira mu subway, mbeera y'emu. So n'ebisaawe by'ennyonyi nabyo biri mu mbeera y'emu, basuddewo ebikola, ekireese ddala embeera etali nungi mu ggwanga erya Germany n'okukwekalakaasa. Ensonga nno ziba za njawulo ne zireeta obuzibu neweewuunya abantu batabukira ddala, nga bwenkulaze mu bannaffe bali ate ab'eggwanga erya Isirayeri, ate ne mu Germany kati embeera yeeyo eriyo, ng'abantu bali mu kwekalakaasa lwa nsimbi ezibaweebwa. Bagamba nti ntono nnyo, beetaaga okuba nti bongerwako akasente, oba oli awo ate basobole okuba nti basobola okwebeezaawo. Eggwanga erya Amerika lyongedde okweraliikirira olw'ensonga eyabaddewo nga omukulembeze w'eggwanga erya